Abakyala abaagala abasajja nga babalekawo ne muba ng'abaafiirwako embwa muwulirize. Ebiseera ebisinga obungi tulina ebintu bye tuyisaako amaaso, tulina ebintu bye tulootagana ne tubitwala nga si nsonga. Oluusi ne tuwalabuka n'amadiini, ne tuwalabuka nze nalokoka, nze ndi musiraamu, nze ndi kino, naye ng'olina ebintu ebikuyita ku mutwe. Jjukira omwoyo gw'otalaba gwe gukufuga. Jjukira obubaka bw'ofuna tomanyi we buva, kyokka n'obeera ng'obuyisaako amaaso, n'obeera nga tobufuddeeko kufaayo kubunoonyerezaako. Naye n'obeera nga buli musajja gw'ofuna akuyita myaganya gya ngalo. Mu basajja b'ofuna n'ofunamu omusajja ng'alabika akwagala naye n'atanywerera, n'ofunamu omusajja ng'alabika mugabi, n'ogamba kanneekuumire ku ono, kyokka ate najja atandika obwenzi n'abeera nga takyakulaba ne mwawukana. Abamu mulina ebizibu naye nga biri mu nnyama yammwe munda. Mu nnyama yammwe ntegeeza muggwe munda, muggwe muli munda, naye ng'ekizibu okirina naye nga ne bw'okitambulira ku musawo tekisobola kuwona. Mutambula ku basawo, musajja biki, nywereza omukwano, jjajja ne bakuwa eddagala lino lyakwesigira mu bizigo, lino lyakuma, lino lyakulungira mu byakulya biki, naye nga si byebyo. Olina ebintu by'olaba nga weebase naye nga tobiwadde kitiibwa, tobifuddeeko. Muzuukuke, muddeeka, munoonye okumanya n'okutegeera, mwezuule, mwetegeere mmwe baani. Kakati waliwo omukyala wano, omukyala agamba bw'ati nti yafunye ekirooto maama we ng'azze. Omukyala gwe ogamba nti maama yazze mu kirooto n'aŋŋamba nkwatako wano emabega, ndooza waliwo akantu akamuluma, ndooza omukwatewo ko oba okamutakula oba biki, kati tewagaanye n'okwatawo. Kati wagenza okulaba nga obukyala bwe ntegeeza obusolo, obukyala bwe oba akasolo ka maama wagenza okulaba nga kalimu ekituli nga kiyingirira ddala munda. Kakati wagenza okulaba ng'akwatayo, naye ndooza akasolo nga kalimu obukyafu nga buyitirivu nnyo nnyo nnyo. Kati wagenza okulaba nga yeekwatayo, kati engalo zino ne zijjirako obukyafu, kati n'abukusiiga mu kifuba. Kakati otegeera ki? Otegeera ki? N'amala n'akugamba mwana wange tolyanga omutwe gw'enkoko n'ebirala ebyazzeko. Kati nze kanziggyeyo amakulu. Enkoko kitegeeza bwa nnakawanga. Tolyanga omutwe gw'enkoko, tobeeranga nnakawanga. Omutwe gw'enkoko abanga akugambye nti tolyanga nkoko nkulu. Bwe mutta enkoko ewaka mu maka, omusajja bw'oba omusenera enva nga za nkoko, nkoko nkulu gy'owa omusajja, omukazi togirya. Mu mateeka g'ennono tokkirizibwa girya. Ate era abakazi abasinga obungi tebatera kulya nkoko, okitegedde? Enkoko nkulu eba ya musajja. Omukazi alya enkoko nga tasamidde, oba kale katukite nti bwannakawanga. Omukazi talya nkoko, kitegedde? Bwannakawanga. Kati agambye mwana wange tolyanga omutwe gw'enkoko. Omutwe bategeeza ekintu ekikulu mu nkoko y'enkoko nkulu. Omutwe gw'enkoko ategeeza nkoko, naye omutwe mu nkoko, nkoko nkulu. Nkoko nkulu eba y'abasajja. Osanga omukazi agirya abannakawanga be bakazi abawasa, n'azimba akazigo ge n'awasizangamu nga bw'agoba. Abakazi b'osanga nga ewaka wuwe naye nga yawasizaawo omusajja, alinawo omusajja. Akati mu mbeera eyo njagala muwulirize bulungi, omukyala ono alina kizibu ki? Omukyala amugambye alina akantu akamusiiwa oba akamuluma, n'amugamba nkwatako wano emabega. Omukyala ono agenza okulaba nga maama alina ekituli mu kasolo nga kiwanvu oba nga kinene, kiri mu kasolo ka maama, naye nga akasolo ako kalimu obukyafu. Maama n'akwatamu n'ajja n'obukyafu ku ngalo n'abusiiga mu kifuba ky'omukyala ono aloose obubaka. Kakati mu mbeera eyo ono omukyala alina obuzibu mu kasolo. Ye yeeraba bw'abeera mu dressing mirror n'akola omumwa n'agusiiga ne guba ng'emabega w'enkoko, eriiso n'aliteekako eye pencil, mimwa n'agiteekako lipstick, ne yeesiiga ekizigo, tube alina nga 4, ebizigo ebyakabi, n'atambula mu kkubo, entumbwe ennene eriko omugaba kakabina kabigula kaddawo. N'atambula mu kkubo n'alowooza bandaba, n'afuna ono omusajja tanywerera, n'oli tanywerera biki. Tetuganye, oyinza okuba olina omusajja ng'olina boyfriend wo, byakookoonyo, nkulayirira. Ne bw'onooyogeza ekyegyo mugenda ne mweyogeza ebyegyo naga
Awulaba ne nkubulye Josephine nafuna omusajja bannanga njagala. Osanga bamwe bali ku byeyo n'atandika okweyogereza ku banne be yaleka eno. Ne nafuna mu Nigeria. Anjagala ansuubiza buli budde okukyala ewaffe. Bya kookoonyo ate nga jjukira olina ekiro tekifaanaganako bwe kityo. Bajja bikusuubiza. Bajja kwebakako. Bajja kuwoomerwa. Tojja kungula. Bafune obere nabo. Olinamu ne gweweesiga gwoga nti nafuna omusajja era onyumizaako ne banno mikwano gyera mukyatinga. Ajja kwebakako. Tetuganye okwebakako si lubimbi. Okwebakako kunyumirwa naawe oba onyumirwa ne kye tutegeeza nti tojja kungula. Kwa wenaga nti bajja kwebakako kiringa nga bonoga nti bajja kulimisa okogge ogwemu amaanyi okole kinno. Okwebakako kunyumirwa mwena muba munyumirwa ne kye tutegeeza nti owoolubeerera tojja mufuna bw'omufuna ng'ojjanga n'ombuuka. Mu kifuba kyo tewali musajja ayinza kyebakamu myaka 7 nga takidduseemu. Maama akubanja mwe yasinzira okukuloga. Okitegedde ne bw'onooyogeza ebyejo mugenda ne mweyogeza ebyejo ne mubanga abatamanyi kwogera nga abatalina mannyo mukama. Jofula omanyi nti nno nkwagala kale nze okuva lwe nakulaba. Bannanga ate oba nkwagala omanyi nti abasajja bonna baali bantama. Nze n'omukwano gwo sigulabangako. Ne bwe kiba kyafunako omusajja amanyi omukwano era wali kikulaganga mbunga gwe gwobasinga. Basanyukira gulimu. N'alyoka ayogera ebintu ebitaliyo n'alyoka kulayira ebintu ebitaliyo n'alyoka akulaga mbu nze era byonkoze tebabinkolangako. Okitegeera? Kuwulira Jofula nze byonkoze tebabinkolangako bannange. Omanyi gwe ebbanga lye mmaze nga ntambulira mu basajja banne mbadde sifunanga musajja mpa mukwano nga gugwo. Kirimba. Okitegedde kyamufunako naye kirimba. Okitegedde gwe kifuna mu budde obwo gwe kitwala mbu ng'asinga. Era gwe kifuna mu budde obwo kimugamba ebyalo byonna bibyo taata. Taata kola ky'oyagala nze nankwewadde ndi wuwo. Nga n'oli kyabimugamba ne yasooka kyabimugamba kikuliko kikwatako omuzimu mbu kali bwe kiba n'ebigendererwa byakyo ekiwala tugambe kyagala oba okiwa essimu oba kyakugambye n'ekizibu kya mitwalo 5 kati nga badde tonnaba kiddamu kati kitandika ebyalo byonna bibyo taata. Taata weetalenga bw'oyagala. Taata nze ndi wuwo taata biki gwobasinga sifunanko omusajja akwenkana. Bannange biki okitegeera nga kikwatako muzimu naye nga ne bali era kyabibagamba n'oweggulo kyabimugambye n'oli kyamugamba. Okitegedde batuka ekiseera nga bafuuse ng'ekyoto ekitaboola nku. Ekyoto tekiboola nku buli ajja gwawaana buli ajja awulira asinga. Kati nno n'oloba musajja wattu. Okitegedde naye nga ekikazi kiina obuzibu ng'ayina ebizibu. Kati onoowulira ekirooto kye nti maama naŋŋamba nkwatako wano emabega ndooza ng'alinawo akantu akamuluma. Obwo bwe bulumi omuwala ono bw'alimu oba bw'aba tabulimu olwaleero ng'alina omusajja amwagala bugenda kujja. Bw'aba tannaba kufuna bulumi tannamenyeka mutima mu by'omukwano kitwale nti bigenda kujja bigenda mutuukako obudde bwonna nze nanze maze. Akantu maama kamugambye nti nkwatako wano emabega ng'alabika alinawo akantu akamuluma lyebbwa omukazi ono ly'alina bwe bulwadde omukazi ono bw'alina. Kati maama oli aleese mweso nti akantu akansiiwa omwoyo guli gutudde ku ono yalina obuzibu obwo ono ye yeetaaga okujjanjaba akantu ako naye akantu ako ke kaki. Maama ayitibwa maama Naalongo si maama woono ow'omukyalo gw'omanyi. Oyo maama Naalongo gwemusambwa gukubanja. Ogenza okulaba nga maama yeebambye nga mu kasolo ke mulimu ekituli nga kinene ndoza kisinga ku bya bulijjo. Kati mu kituli omwo mu kasolo nga kirimu obukyafu maama yeekuttemu obukyafu obwo bujjidde ku ngalo ze abukusiize mu kifuba. Otegeera ki? Ekifuba kyo oledde kiroge. Ne bw'onookaabira omusajja omulungi ne bw'onookaabira omusajja ow'ebirooto by'omusajja gw'oyagala biki eby'abasajja byesonyiwa okuggyako ng'otambudde n'onoonya maama oyo y'ani. Maama oyo ategeeza ki? Ekifuba kyo kiroge. Mu kifuba kyo mulimu obukyafu. Mu kifuba kyo mulimu bbi. Mwe bantu omusajja n'akwebakako n'akuwulirako ekisu naye nga tokiina wanabye bulungi nnyo omubiri ate omusajja takubuulira olaba si mugifuula bize n'omukubira n'omugaa Jofule
n'omanyi Jofule ennaku zino nanakukubira essimu kyokka tokyagikwata ne Jofule jjukira ebigambo bye wayogera. Kale okusajja ngudodomya eddoboozi kubulira Josephine nali bubeezi bize naye Josephine tokyuka mutima. Josephine nkwagala, kyogera ku ssimu kimwenyereketa olusi kirinawo ne mukwano gwakyo bwe kimuttira ku liiso nga kyo tekikwagala okusinziira ku kye kyalaba kye kyasanga kyakwebakako nga kiwulira ovaamu olusu nga tekitegeera we luva. Okitegedde kyokka nga teggwa naabyo omubiri kati essimu oluvako nga kigamba munne waakyo mukwano gwakyo. Omanye ebisajja bibeerayo eyo nga bibanyumyako. Olaba oyo ddeemu, nze ddeemu yansobera. Oyo ddeemu okimanyi nti bw'omwebakako aba avaako ebisususu by'otategeera ate ne bw'ogenda muweeweetako ngalo omubiri gwe guba gukaluba gubaamu ki wabula mwana abakazi nze wabula oyo ddeemu wabula ndi mu kusala amagezi ddeemu oyo mulese ntya. Kakati babeerawo nga bakugeya naye nga gwe tomanyi kati n'okuba essimu n'agijjako n'okuba essimu agifuula bize n'okuba essimu olwayo teriiko yategedde nti nno ojja kkuba kati kawungezi n'omukwasa. Omanyi kati mwabawala mumanyi nnyo okwesiba ku basajja n'otasomera bbaluwa mu bbaasa nti omusajja ono ayinza okuba yabuuse kati n'osigala ng'omulemerako. Abakazi abamu tebasobola kusomera bbaluwa mu bbaasa, omusajja yabuuse ne tonnaba kukimanya okuba essimu agifuula bize okuba essimu agifuula bize n'ogiremerako olwaleero enkya luli n'ogiremerako naye nga gwe tonnaba kubuuka nti omusajja yakibuuseemu kati n'omukubira n'agikwasa. Jofule mukwano kati naakulaba mwe mutandika n'okutwetungako naakulaba mukwano nakugamba kati olwaleero tubadde tugenda ntungamu kati ate bwe tuvaayo bwe tuvaayo tugenda ggulu kati gwengera tusobola kubuuka. Omusajja akwagala ayinza okugamba mu nnaku bbiri nti genda kutambuliramu engendo bbiri. Omusajja ng'alina kyakwagala kokakasa gwe notasobola kulaba nti omusajja ono yabuuka kanotandika okuteekawo egundi okwegula. Jofule naawe enviisi zaayo yakadde. Jofule ekituufu Jofule nkwagala ne Jofule omanyi nti nno nkumiisinga layira nange mukwano bwentyo mukwano nkwagala kirimba mukwano nkwagala kubuulire nkwagala lwakuba olaba ndi bize kati tugenda ntungamu bwe tuvaayo kati tugendako soloti eyo kati bampitiddeyo emirimu njagala genda soloti eyo kugiraba biki naye kati nekitekamu oluzungu kansubire by Friday tujja kubeera ffenna. Bannaye Jofule naawe eyo wala kati sisobola kulaba kale yita wano nno nga mugenda kati okusajja ne gutandika kati okusinziira ku bantu bendi nabo basobola kuyitawo tugenda kuyitawo bwesi bwe tuva entungamu tugenda soloti naye bwe naakomawo by Friday nja kuba nsobola okukulaba. Ebisajja bigonza olulimi nga biteekamu ne ku nzunguzungu anyway by Friday okitegedde kati luno oluwala bwe luba lwasomaasomako oli naateekamu oluzungu byonna biruziba amaaso kati ne lubeera lusiru kati bwe luyimbirira nnyo omusajja ne basinkana omulundi omulala era omusajja n'asanga ng'era ekisu kye kimu ng'era owunya ekisu kati koolwo bw'agenda tadda n'omugaa Jofule ndekerayo $10,000 jjukira ali wamusaba 5 n'akusuubiza nti ajja gakkwa kati n'omugaa ndekerayo $10,000 kati n'akwata mu nsawo n'akugamba awula nkuwulya Josephine eggulo kimanyi nti babadde bankabye n'okunkaba nina looni gye ssagamba banka zimmanja biki wabula ke nkulekeremu omutwalo guno oli muwalanyirira oli wa bbeeyi YouTube weesiiga 6 omumwa wazze omwekoleddeko omwetegekedde okitegedde n'amazzi ge wanaabisizza wagaguze buguzi tubu za bbeeyi wafuna omusajja wakamala omunyumizaako banno abakazi abamu olufuna abasajja abamu beenyumyako mangu lunaku lumu natandika okukubira mikwano gye Josephine wabula ate leero mwana gwe nkubuulire nafunawo kigaayi awo naye mwana kigaayi kirabika kijja kuba kivaamu ssente. Nafunawo kigaayi awo naye kigaayi kansubire bye kingamba bituufu kingamba mukigenda kukyala n'ewaka kati bw'amala okkubira Irene ng'akubira ne Nantale gwe Nantale omanyi gwe kye nagwako nafuna gaaye naye oli gaayi anjagala gaayi aŋŋamba simanyi yakyawa abalala bonna yagala nze Nantale nga galayira kati nga kitandika okwesomya ebiwala ebimu bifuna abasajja ne kimubunya ekyalo buli omu n'amanya n'atali mukwano gwe n'amanya ate ebiwala ebimu ne bifuna abasajja mu lunaku lumu ne bitandika okwenyumya wabula gwe nkakasa nti nno nombeererawo
sikulimba nja kukubeererawo wabula ggwe ekikula abasajja temwongera kituufu nze olaba ebyabasajja byali byantama nze byabasajja olaba nali nabivaako okimanyi nti ngenda myaka 2 nga neggulo kiina we kyasuze ew'omusajja kikuliko kikupoloota wuliriza okimanyi nti ngenda myaka 2 nze ngaebyo ebintu sibikola ebintu ebyo nze byali byannyiwa omuvubuka gwe nasooka okufuna kati kankubuulire nali mu siniya 1 omuvubuka gwe nasooka okufuna namenya omutima nensalawo ninga kati kannenoonyeza emirimu kanneekolere nze nenva ku byabasajja kikuliko omusajja okkiriza omukono guli mu kifuba omusajja ogudde amatu omusajja oli musiru mu kaseera ako omukazi akulika kutaddeko amaanyi okite akubulira mbu yakoma okukola ebintu ebyo mu siniya 1 siniya 1 mbutaddangamu bikola simanyi kati agenda kuweza myaka 3 okkiriza nze gwolaba yali siniya 1 nenfuna omuvubuka oyo gwolaba namala naye omwaka mulamba n'ekitundu yampisa bubi nze gwolaba n'okutuusa essaawa ya leero nali nagaana okuddamu okwesiga omusajja yenna naye Jofule nkakasa nti onombeererawo kati ogusajja ngugamba nja kukubeererawo wendi gwe kyoba omanya Josephine nkwagala nze kyoba omanya abalala bonna nabakyawa nze sibalaba buli lwentambula mba sibalaba omukono guli mu kifuba olukazi luweeweetamu ogusajja gwogera gwe kyoba omanya abawala abalala nonna sibalaba nze okufa lennakufuna ebirowoozo byange byonna biri ku ggwe ate oba ne wembeere wakasiterera olaba jjo nabadde ku mulimira nga ndowooza ggwe nkubuulire kati naawe nkusaba onneesige nange nja kwesiga biki ogusajja nga nagwo gulimba nga n'omukazi alimba laava eyo bamwali mugirabyeko omusajja byayogera alimba n'omukazi byayogera alimba kati kasiru asisinkanye zonto omusajja alimba n'omukazi alimba omukazi alina neggulo we yasuze mu kazigo basuze bamuwuuba ate ne luli omukazi abadde alina abavubuka bayagala basukka mu 2 kyokka agamba okuva mu siniya 1 we yakomera okwagala ebyabasajja kati nga byayogera alimba kati nga n'ogusajja gugamba mbu gwalese abalala bonna guli kwono okitegedde kati kumbe omusajja lwe yeebaka mu kifuba kyo kiwunya olina olusu olukuvaamu buli lwebaka mbuliri nga alina wawulira obuliri bulimu olusu olinga afuuwafuuwa naye nga tetafuuwa awulira ekintu kiringa nga mukkakka kintu kiringa nga kinyampo bintu bwe bityo kati abasajja mwe basirikira omu ng'asirika kati olaba musajja kugira neyekwata mutwe bwati natula ku kitanda bamanyi okutula ku kitanda awo neyekwatako mutwe bwati nga Jofule naawe twebake nga nja kwebaka mbadde nkyalina byendowooza kati olaba agenda neewula looni awo kati omusajja agenza nampeereza message wano simanyi biki musente zaabwe enzanguye mbagenda kukola ekijja mu maanyi gaabwe biki Jofule naawe ebyo tujja biraba Jofule naawe twebake kati omusajja ono ogenda okulaba ng'otandika okuba nga mukaka mu mukwano kumba obuliri buno abuuliramu ekintu kiringa kinyampo olinga afuuwa kati akutunulira bwati kati n'omukako musika omutwe abawala bamusimu muwaliriza abasajja oluusi okwenuuna emimwa oluusi nga tebajagala oluusi takwagala oluusi alina ekifaananyi kyakufunyeefunyeemu ate gwe oyagala omunuuna emimwa omusajja n'olaba nga omutwe oguweta ku mpaka ebintu ebifaanagana okuwa ebityo kati olabanga mukaka ate abakazi temusomera bbaluwa mu bbaasa okitegedde omusajja n'okwebakako weebasa ali ku kitanda olabanga amwaliza jangu twebake naawe Jofule omanyi Josephine sooka olindemu katono bampereza message wano naye ebadde tesanyusa biki omusajja watandika nga okwekwasa obusongasonga musomere ebbaluwa mu bbaasa muli ku kitanda omusajja yeekwasa obusongasonga okitegedde alina ekintu kyawulira kati ate abasajja bamu teboogera bamu basirika kati omusajja ne mwawukanaawo naye nga alina ekintu kyasirikidde takubuulira n'akuyamba n'akomawo ogwokubiri ng'asuubira nti oba luli oba wali tonaabye bunaabi n'addamu n'awulira era nga olinga afuuyira mu mukwano okitegedde omanyi tetuganye mulimu abakazi abamu bafuuyira mu mukwano n'afuuwa akakkakka kakyama omusajja agenda okulya mu bulangiti mwe beebisse olaba omusajja kugira kyebulangiti kisuula eri ng'alina kyawulidde
kumbe olina kakka koofuuye kati nitini abakazi mu mukwano bwe gubayingira ennyo mumanyi okupasuka ne mufuuwa okitegere ebintu bwebityo kakati olaba musajja kati ate jjukira abakazi abamu bw'afuna omusajja ng'oyo yeeteteggula amwesigirawo abakazi bamenyeka mangu emitima n'atandika nzo ndaba Jofule ffe bolaba enkula yaffe tebadde nnyangu abakazi beenyumya ne baswazasoza abantu b'ekika kyabwe naye ng'ate ogusajja gwabeeswalizaako ogusajja guyaaye kati olukazi lutandika Jofule enkula nze abantu b'ekika kyaffe sibaliiko nze gwolaba nkulidde mu bulamu buzibu olaba taata oyo nze nkuze tetukalima kati ate maama mukazi wa tutalina ddoboozi kati taata nze nkuze tetukalima baganda bange biki Jofule nkakasa Jofule mukwano kakasa bannaaye kati Josephine nakakasa emirundi emeka nkugambye nkwagala Jofule olaba taata nze taata tukuze tetukalima kale kati baali balina ensonga ze beekwasakwasa mu kika biki mbwate simanyi biki kati ate netukula nga tetukalima ate kati taata wakati alina ddoboozi olaba baganda bange tetukalima nze siina nkolagana nabo biki nze era bagenda okuŋŋambako ewaka nenvaawo kati nenzirukawo nefuna omuzigo nenepangisiza biki nenja netandika okukola onyumya omusajja asengejja mulimu abasajja abamu abawulira bwinowo okuva ewammwe ebyo nabyo ne bimukukyaya nga ne kimulaga nga tajja kusobola kati abakazi abamu abenyumyanyumya mubeeko we mukoma omukwano guleme kubaziba maaso munyumyanyumya ebifa ewammwe n'onyumyanyumya taatawo nga bwe yakulema simanyi n'onyumyanyumya biki kati omusajja ono n'agenda ng'asengejja nalaba ng'olabika tojja kuba mwangu nga toli mwangu ebyo nana bibakyaya abasajja mulekeraawo okwenyumya mulekeraawo olava balinnya ku mitwe ekyenkanidde awo okitegedde kale nno ekitutuusiza mu musomo guno gwonna obubaka bw'omukyalo ono si bulungi obubaka bw'omukyalo ono tebusanyusa wadde nga bw'oba obuwulira ng'ebigambo n'oledde omukyalo ono baamuloga aliko omusambwa gwa maama omukyalo ono Nnaalongo tetuganye ayinza okuba tazaalanga ku balongo naye Nnaalongo ow'emisambwa ogambye nti oloose maama najja nakugamba omukwate mugongo waliwo akantunduza kamuluma ogenza okulaba nga omukyalo ono maama nga akasolo ke nga kituli kinene naye nga kirimu obukyafu ne yeekwatamu n'engalo ze obukyafu ne bujjira ku ngalo ze nakukwata mu kifuba nakusiiga obukyafu bwo mu kifuba namala nakukuutira mwana wange tulyanga omutwe gw'enkoko maama oyo abadde akugamba tobeeranga nakawanga maama oyo abadde akugamba nti nkubanja ntegeera noonya nzuula nkuddize obutonde bwo nkuddize obukyala bwo bwonna batontegedde mwana wange tulifuna ekifuba kyo tekiriba na musajja wa lubeerera balikijjangamu nga bagenda kuba nkittattanye nkyonoonye ebbanja eryo omusambu bwe gutukira ku sseeryo liba litutte emitendera ebiseera biwanvu emabega nga bajjajja mu ensonga zino bazeesamba nkuwa gaabuwa gwe nnyabo nanyini kirooto kino faayo onoonye oyo maama gwalaba mu kirooto yaani weebuuze tabaalako gendako mu bifo by'embiri gyojja okunnyonnyolerwa ekyo gendako mu bifo by'obukiro gyojja okunnyonnyolerwa ekyo aka katuntundu tekatambuzibwa ku musawo katuntundu ako kaba ka nsozi kaba ka bukiro kaba ka mbiri gy'osobola okusanga abamanyi abasobola okunnyonnyola amakulu g'akantu ako maama yaani lwaki maama yeebambye n'omulaba nga akasolo ke kalimu ekituli lwaki akasolo ka maama kabaddemu obukyafu lwaki maama yeekutte mu kasolo najja n'obukyafu ku ngalo ate n'abukumetta mu kifuba nakugamba nti tolyanga omutwe gw'enkoko okitegedde bajja kunnyonnyola kitegeeza ki tolyanga omutwe gw'enkoko nti abakyala bannakawanga be bawasa abakyala bannakawanga babeera baalemererwa abakyala bannakawanga babeera obufumbo bwabalema nga bafumbirwa ne bigaana n'asalawo ne yeeberera ewuwe ne yeepangisiza akazigo abasajja bamwagalako nga bamusanga awo taba na musajja wa lubeerera babeera bannakawanga babeera bannakyeyombekedde kati maama akugamba lwanyisa obwannakawanga obukulimu nti nkubanja siri kukkiriza musajja yenna wadde osika omuguwa ggwe n'oyenda n'oyagala ono n'oli maama kwasinzidde n'agamba omwana ono ayinza okunsinga amaanyi n'afuna omusajja amuwasa kyavudde yeekwata mu kasolo n'akusiiga ebikyafu ebikabaddemu mu kifuba akugamba longoosa obukyala bwo longoosa obukazi bwo akasolo k'olabye
kalimu ekituli nga kalimu obukyafu si ka mulala omwoyo gwo gutudde ku gwe gwalina akasolo akatateredde gwe olina akasolo akalimu obukyafu gwe abasajja tewali musajja ali kwebakamu nakufunamu value oba nakufunamu ebyo oba obumu oba ebyolubeerera oba ebyemikisa tewali musajja ali kujja mu byemikisa okitegedde tewali ali kujja mu byamikisa akasolo ko kacaafu kasolo ko kalimu ekizibu kasolo ko kalwadde omwoyo guli ogwa maama gwolabya sitamina omulaba ekituli mu kasolo nga mulimu obukyafu omwoyo ogwo ogwa maama gulimu gwe gwambadde gwe eyo just film eyo just editing kibadde bakulaga kezaako weezuule nga okyayina eriiso okyalabwa okyasobola okwagalwa kitegedde leka kusika mugwa nansi leka kuyisa biseera ato ebbanja terivunda kubanga ne bwoba okaddiye lwala asigala akubanja paka lwoliva mu nsi n'akwata omulala n'olwekyo oliko lubaale ate lubaale akuliko mugazi nnyo kasita olaba ekitundu ky'omukazi kitundu kya maama ng'ate naddala kikulaga ebitundu by'ekyama omanya nti lubaale yo mugazi ate lubaale yo mukusike lubaale yo alimu ebyama ebikusike ebikweke okuva mu famire yammwe era ng'oyinza okusanga abaana n'abazzukulu mu famire yammwe oluusi n'abalijja nga tebajja kufumbirwanga kunywerera mu maka luusi muzaaliddwa abaana 7 omwana omu n'afumbirwamu oba abaana 2 ne baleetako abasajja waka awala ne mubeera bannakyeyombekedde ne mubulwa abasajja babaagala so nga oluusi muli balungi oluusi mulina figa naye nga liri ddogo lya butalabika lyotasobola kulwanyisa wadde okusabira kati gwe ne bwogenda n'olokoka mu kyaki tosobola kufuna musajja akuwasa n'abeerera naawe era bw'olisika omuguwa maama oyo yennyini akutadde obukyafu mu kifuba kyo maama oyo yennyini yali kulwanyisa osanga abafumbo bangi baga nti omwami n'omukyala badde batambulako bagenzeeko ku biiki naye bafiiridde mu mazzi oba omusajja yafiiridde mu mazzi oba nolya nti omwami yafiiridde mu accident maama akubonereza ate n'akulekawo n'owangala wabula buli akwerijjako n'abeera nga amutta oba nga amwavuwaza abasajja banyenya abafunidde obuzibu ku bakazi kati gwe mukazi gwe ekifuba kyekyo kitta ekifuba kyekyo abasajja bakwagala olina okubasaasira abaana b'abantu nkusibirira ove ku baana b'abantu nkusibirira entana nga nkukuutira tottira toyonoonera baana b'abantu future toyonoonera baana b'abandi future nkwegayirira nga nkusaba olina ekizibu mu kasoloko buli akwebakako tasigala kyekimu buli anaakwebakangako anaabuukanga n'ebisiraani okuva gy'oli buli anaakwebakangako anaabuukanga n'ekyo kyali tasobola kuwanirira olina obuzibu mu kasolo olina obukyafu mu kasolo olimala kwezuula olimala kwetambulira nolongoosa ekyo ekyakuteekebwamu maama akubanja maama tagenda kukuleka kyenda maama tagenda kuleetera musajja alibeera naawe ate maama yakuteekako obulambe era nga maama munyiivu oyo alijja mu bulamu bwo nga musajja naaba nga akusuubizanga akuwanga akugabirira nga akulaga laavu biki wakiri maama alisalawo oyo omusajja wakiri basajja bawulira nti yafiiridde mu kabenje yagenze ku biiki yafiiridde mu mazzi yabadde atambula n'agwa mu batemu abasajja bataggwebwako bizibu naye ng'ebizibu biva ku bakazi be balina waka waliwo abasajja bataggwebwako bizibu yawasa omuwala n'ajja mu bulamu bwe yasanga ng'akola bulungi nnyo okuva lwe yafuna omukazi mu bulamu bwe omusajja emirimu gy'afa omusajja afuna ebizibu omusajja gwe bakuba ku mulimu omusajja gwe bawayiriza gwe basiba ate gwe bakoma emisango ku poliisi naye luli yali tannaba kufuna muwala nga ebintu ebyo tannaba kubituukako abaana bangi balina ebizibu abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala ebizibu tebiri ku basajja bokka na ku bakazi bokka biri ku bantu bombi abasajja n'abakazi n'abasajja balina ebizibu byabwe nga bwakwebakako ng'oli muwala omuwala ng'ojja kgenda n'ebisiraani yonna gy'oliraga buli musajja ali kwebakanko ng'akudduka naye nga omuvubuka gwe wayagala luli mu biseera biri n'abakazi bwe kiri mulimu abakazi abalina ebizibu wansi nga buli musajja amwebakako adda emabega okitegedde bw'aba taze mabega afa bw'aba tafudde afuna ebizibu ebyenjawulo oba tafunye ebizibu byanjawulo asobola okufuna damage ku bulamu bwanagwa mu batemu oba akapikipiki ne kamukuba n'afuna accident oluusi n'awona naye nga omukazi gwe yeebakako luli kale no ekirooto ekyo kiwa ekitiibwa ekirooto ekyo ne bw'olyenyiriza nze nkulayirira nga nkugambira wano kuba sinze bikugambye mbisinzidde mu kirooto kyo ffe tuli batapusi ba bubaka era bw'ova ku byange ng'ogenda kuwangatto ekirooto ekyo si kirungi n'akamu mu bulamu bwo mbadde nkusaba abaana b'abandi bw'oba olina abaana b'abandi b'oyagala bambi kale ekyomukwano tekyebeereka
kubanga oli muntu ofuna feeling okitegedde tekyebeereka naawe obyagala obbikola okitegedde nandibadde nkugamba nga nkusibirira entaana nti singa kibadde kyebeereka abaana b'abandi wandibalese naye nga bwe kiteebeereka bwotagenda kubaleka ate nga tonneezuula bambi abaana abakufuna abalenzi tebamanyi naye toteredde obukyala bwo te nga jjukira ekyakuzaala kyekiri kutta obukyala bwe bulimu obutondo obukyala bulimu amaanyi gonna kale asajja abaana b'abandi oba mulimu akwagala oyinza okuba olina boyfriend mutumiddeko nnyo ne musaasira okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo kale kirooto kyo si kirungi weezuule mukazi wattu oleme okwonoonera abaana b'abandi future naye nga toteredde wansi baana bajja kufunako ebizibu ebyenjawulo naye nga toteredde wansi akukuume lisodde ne Dunda Namugereka Chwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko mu Nabuddu.